Baba ni nyo kwe kumira wano kuluganda radio podcast. Ate tukomio na katabu kafrika na Nkyalira Walumbe Ettanda. Na mtuwe guwafe ogwo kusatu okugamba anti Akaalo Ntaana. Musomi wa mwengabili jo Martin Muganzi wendi wano kuluganda radio podcast. Ate katu sumulure mbozi. Akaalo kano, wenasoka okukatu ukamu, kankuwa enchukwe eye chitalo. Kali kabi nyo, era nga tekasa nyusa na katono. Wano, na wali, ngotunula kumagumba. Nunono, nendo hoza, ntino okukaitamu, emirembe. Kunaba, uonga nyo. Na eche nje katu ukire muddala, nalengira ensozi mpamvu nyo mmaso gange. Akaalo kano obukubo bwamu bwali butono nnyo era nga bugenda bwewaganya mu mpagama z'amayinja. Katambuliramu ddala ebbanga nga sirina kintu kyonna kiramu kyenkubyeko kimunye wadde okubaawo akabonero akalaga nti nnyinza okukirabako mu maaso. Nali simanyi kubo lyenkwata naye kwe kubalagatambula nga ndaga eri agasozi gali ge nalengera. Kuli wantu wona we natuka nga tewali kanyego wadde empewo ekunta. Ronendooza nti nno eyanjerula esiridde. Naye nomba nkyasalinkiriza nenye ne ku kiyinja nengere gye nali ndaga. Oh! Ne tugolekanya n'obusajja bubiri wanzi gy'enviiri ku mutwe. Era amangu ago nemera n'olutiko. Mu bulamu bwange maso gange gali teganjolekanga kintu kiramu kifanana ng'obusajja buli okusooka nga bwaddugala ne buzimula bwalina amatu ng'okumagalala gabukirako agaakamyu ku mutwe tekwali luviiri na lumu era nga ginyeregeta ng'emisiige omuzigo kyokka entiisa gye nalimu teyanganya kubwetegereza bulungi. Naraba sikyalina gatunuulira majja kunene. Tula wansi era n'enzibirira naye kugenda okusitukaawo nga ndaba lya mulere busajja obuze. Neneewuunya obusajja gye bwabulira kabanga akatono katyo. Naraba agatambula sikyagalina. Kwe kunoonya akafo akalungi ala okussa ku kikkowe. Wano nno obudde bwali butandika okuziimeera. Naraba amayinja ageyalirira obulungi. Kwe nayegeka luba. Okugenda okugolokoka. Ng'obudde bwakedde dda. Era nga bwetadde bulungi ddala. Runo ne nfungiza buto. Tubakana n'olugendo lwange. Bwe neetegereza obulungi agasozi gali. Agenda okulabanga. Nyukamu omukka. Tikko zaago. Era nga ebiseera ebimu. Gatuntumukamu ennimi z'omuliro empanvu ennyo. Era bwe nazisembera empuliranga n'okuwuuma ziwuuma. Tambulira ddala ebbanga ddene nnyo nga sinnagutuukako. Bwe nagatuukako ne nnyimirira ne neerolera amawano. Wano nno okuwuuma nga kitalo. Naye nali nkyalozooleredde nagenda okuwulira ng'eswagiro ennyuma ewange. Bwe nakebuka bwenti, nendaba ogusolo ekitalo talo nga gujagira gujagende. Nendi okankuba oluba olwali lwagala n'okunjasa omumiro. Ogusolo ogwo gwali gunene nnyo n'okusinga enjovu. Kikula kyagwo nga gulinga ekkonkoma. Bwe nagenda okugwetegereza mabega waagwo waliyo n'ogula. Arenge mabega waagwo obusajja buli obwentiisa bujja bugulondera. Ogusolo gwali gukulembedde bwe gwantuukako egunfuuyira ekikuumi ky'omukka mu maaso. Kuva saddayo kutegeera nagenda okudda engu nga ndaba ntudde era nga nsibiddwa ku mugongo gw'ogusolo ogumu. Wano kyokkola kyambulira ddala. Naye bwe natunulako ennyuma nendaba ng'obusajja buli
bweberese kugasolo agalala. Olwo ne mmanyira ddala ng'obusajja obwo bumpambye. Mu kiseera ekyo agaso gaali gatindigga byotalaba. Era nga ne mukama wakaago mugenda mufubutukamu ennimi eziringa ez'omuliro. Naye nno olw'ensisi ennene eyandiko saasobola kwetegereza buli we twayita. Kyokka obudde buba butuuka ng'enkoko we ziyingirira. Ne tutuuka ku mugga ogwali omunene ennyo era ogw'entiisa. Gwalina amazzi gafaanana ng'omusaayi era nga gawunya ekivundu ekiyitirivu. Gwalinga gutuntunuka mu gasozi gali y'entiisa. Ne gulyoka gujja nga gwenyolera mu mponkowooko z'amayinja. Twagutuukako agasolo gaguyingira buyingizi awatali na kusala ku mbiro ze gaali gajjirako. Ne galyoka gagenda gafuuwa omukka era nga n'okubolooga kwe gatadde. Tutemya n'okuzibula ng'omugga twagukubye dda enkoona. Tuba twakatambulako akabanga katono okuva ku muggo era nga n'obudde butandise okuzima. Ne nnengera ekintu w'ekinene ennyo kyali kifaanana ng'oguyumba nga kiyiiseemu olusozi. Guno gwe gubadde omutwe gwaffe guno era ng'omuwandiisi bw'atulaze luno ddala lugendo sinziggu byonna gye biggweera tunaabiraba naye nga ogusolo ogunene. Gattako obusajja obutategeerekeka kwe gamba byonna era omuwandiisi anaabitugamba naye nga buli kimu kye tulaba ekigenda mu maaso wano kya ntiisa. Naye tugume akatabo tukayitemu kano tumanye ate ebiddirira. Mutwe gwaffe ogunaddako ogwokuna kugamba nti ntuusibwa ew'omutaka lukuusi. Kale mweraba akume akuumira era. We'll be right back.